abakulembeze mu kitundu basiimye emirimu gy'omugenzi era ne bakubiriza abantu okugoberera amateeka ag'obutasaasaanya obulwadde bwa COVID-19 okwedda buli ayingira ng'asooka kutuukiriza amateeka ag'abasawo ag'okwetangira akawuka kano. Olunaku lw'eggulo bannaddiini batandise okusabira omwoyo gw'omugenzi mu maka ge ng'emmisa yakulembeddwamu akulira abavubuka erubaga Reverend Father Joseph Luzindana. Abakulembeze mu ddiini y'Obukristu nabo basiimye emirimu nga waliwo byalesa kyatambuza nga bikwatagana n'eddiini. Abadde omutuuze ow'obuvunaanyizibwa gye tuli, omutuuze abadde ayagala batuuze banne, abadde musajja nga mugagga naye nga teyeekuluntaza, nga bantu asaaga nabo mu ngeri gy'abasanze nabo. Kale tusaaliddwa nnyo. Nga waba aweereza mu misa, abeera n'akadeekeere n'ebintu byonna by'abeera nabyo, ebikozesebwa bye yatambula nabyo, ng'era ayagala n'entuula wano waali ne mukubira engoma, ne nkuba engoma nga waweereza mu misa. Okusingira ddala nga nze kyemaani abadde anjagala nnyo, nga buli pulojekiti gye ndeeta ey'okukulaakulanya ekitundu kyaffe agiteeka mu nkola, okugeza ng'ekkubo lino namutuukirira n'alikola. Waliwo n'ekkubo eddala Monica Musoke eriteekako kolansi olwa katundu akate kasigaddewo ng'agenda kulimaliriza. Musenyori Charles Kasibante awadde obubaka okuva ewa Kalinali Emmanuel Wamala. Ono abadde mukwano gwe, abadde agira n'ayitayo olw'ekkulukulaawo n'amubuuzaako. Musibe Kimbowa nali mugonvu naye kakasa nga baasaaliddwa nnyo. Esaala batuweereza we bali okusabira omugenzi ono. Eni mmisa ekulembeddwa Musenyori Magembe Expedito akulira ekigo ky'ebukalango ng'ono awerekeddwako Musenyori abaweereza okuva mu kereziya ez'enjawulo n'abakulisiza okubeera n'okukkiriza. Mukadde waffe ono olw'ebirungi byonna byonna byatukoledde, olw'ebirungi byonna byonna byakoledde omukama ku nsi, agwanidde ekyo kye yakolerera eky'okubeera mu maaso g'omukama. But for us to say he will make you remember God. Obulambu onobogando obasifuna obanfuna obanjirudda obasirirudda nenze manyi Katonda wange gyali. In your life you say that whether I get much or not, whether I'm okay or not, I know my God is living. Yesu nayimusaba asunatunulira waggulu n'agamba nti, Kitange nkwebaza kubanga ompulidde, nze ku bwange manyi ng'ompulira bulijjo. Ebyo byogedde olw'okubeera bano abanneetoolodde, balyoke bakkirize nga ggwe wantuma. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino, Crab Kid TV.